Nalaba ko mukyala je sigenda bagamba ye waba ina byakola in fact ye wa hotel bwe yali akwata aina kano kebambalo bakata awo kano ayo metron beda ani eproni aha nambi metroni anti ndi musomesa kali bwe yali akwata eproni yakwata sikati na isako na subhanallah ata sikati obedde ekoza mazzi weyoze ebintu ate ko simu ebintu bino mbibagamba era abasajja Allah atusasire amako kubaamu emirembe ng'omusajja ali waka mu budde obugere naye musajja n'amala asiiba waka kozi nga yavaako kuwaya newe ziba zikola muyina okutabuka ayina byalaba byabadde tamanyi eri abakyala nga tatamwa na katambaala waba afumba akawuka Tumbala bangako. Subhanallah. Eri akola atya? Ajya mpa ogundi gudeta akajjake mmere. Ne weebuuza ono senyiga agendedde kuno. Na akawunga ngina byawula nti. Obuwoomi obwo. Ky'ova olaba omuganda. Omuganda yali musajja mutetenkanya. Yagamba w'otunuulira enkoko by'erya. Tosobola jirya. Enakuwoomereta nga by'erya nawe olaba tebisoboka. Kati abakyala lwetwasiiba ewaka lwetwamanya essaawa ze munaaba. Ayingira essaawa emu namanya nti adda kuba omukyala nze nabigezesaako ewaka anti nze ndijja eno. Kyendegeza nsukkakoomu nabigezesaako ewaka. Wodda nga tebakusuubira osangawo ensobi nnyingi. Kuba ye nnyini system abakimanyi kamale kino njire kino njire kino kati ayinza otandikira ebweru okwetegeka nasooka ategula ebyebweru nayera ebweru nabissa kabalaza najja byo kabalaza nabissa mu ddiiro kati gw'omusanga biri mu ddiiro kati ninaawe kati kuva ddi ng'ebbaafu zibeera mu ddiiro kumba omusanze akyabiseetula bibadde bigenda mu kisenge kanaakubuuza neeyuzeemu emeka naawe ammanyira era program eyaddako ku TV abakyala eyasooka abakyala baasanyuka muddeko ewaka mu budde eyaddako obutabanguko mu maka kakati ebyaddirira nga abasajja n'abakyala bayize bawangaala batya waka nga muliwo bameka nalaba famire z'abantu nga basitudde emibiri nakati abamu tebakogganga tola ku salaamu wamma Waleko salama. Yomu kubage jira mu COVID. Ama siba chidi. Abantu mu COVID. Allah yatulaga amani ntinze mbalabiri la simiri muje mukona. Wallahi. Abantu basi tule mibiri. Abachala banyi lila. Katono ba gambi enti abamu ba anuba. Beba tunula mu programu za Allah. Na gamba nari achi wanu. Na zake michi. Nalaba omusajja yalina obwongo obutakwatagana bulungi na mutwe gwe. N'agamba mukyala we ddako ewammwe. Nja kulaba nga bino bikoze eki? Ne ngamba magezi bamugambye ewaabwe COVID gye yavudde nti emmere yagireseeyo. Omukazi yagambye nti seregala kino kisajja teyatuuka waabwe. Bye baamuwa otwala ewaabwe bye yaweesa bw'ati n'ajja ku muliraano wano we yafumbirwa. Mwabiraba? We yafumbirwa. Kati neebuuzaamu wamusindise ewa nnyina. Nina ya mkutumia nti jangu suwafe mbele nyingi. Wallahi faba agu minkiriza. COVID Allah ya gula yifuwa ya abantu ebyo kusasira. Ngabuli atikula akasawo kemmera. Nti mbawe ko bano. Basi nile ko. Wallahi abantu ngabazemu nomo. Bavudde mwobu yayo bwa sente. Allah nalagira nasiba boda zonna. Ama toke ni gasigara ko wano. Bana mwetu wako one toke. Mbagambe bigambo bino ataali lya mu COVID nga yeekwasa sente
alindeli ya mujana. Tuwali ya matoke. Negafuke chivumo. Okwata yungu miezi. Amaji. Anya gwambi amaji. Oh. Wama gulinga we wange. Mwana gwe tuwali ya maji. Tuwadia kumaji. Najanga na kavera tiba jeno. Nakwata anga kavera muno. Na muno. Kati. Oro nagendo urumunga nela vide. Kati nalinde sovera wile wa maji. Nengane, nemu kakwaze senji, neli njatuwa ya gayo. Emoto kukubo, walo mwako bunopaki nga bunobuyongezi. Nga amajiga judoko, kumaduka, tano bitano, nyabi tano, kakaga. Wallahi, nagamba family muli ya maji, wekali nyangate mune kwasi. Tepada nga mwako njiga kuya maji. Gali nyanti, gada yo mugumu bili. Kati, cheno nyamu chiriwa, wawa waliko wa muusinga COVID wali, tosako Allah pressure. Atusobola. Na ina mwabu sente wanga umanyi. Kati abantu nga wakua program. COVID kaze. Tugule mele. Munga mwagenda kuli nya. Neba shopping of munga. Mchere. Sukari. Allah nagamba ye. Amagezi gaba gambe vyo. Allah nagamba tikari. Nzi kansumu. Lama toke ni nyanya. Ama toke ni gadimbu. Kabo munga bafana buma yumba. Yes. Boba abala ti. Mele genda kubula. Neba gulobu munga. Nga nanyini nsagamba, nina bali sa matoke. Tuwali mu COVID nga tulia executive food. Tuwali mu COVID, bane tujukide kuku Allah. Allah ya kuata muko just mu remote katini buwati. Na zayensi munomo. Ngokoro omukoro, nene iba na atayomba. Ochitegeira, mube daba ntubana, tekuli age ya, tebili kombo mbile ngata yide, mulie mugede, mbemu kutuko zesa. Ngabali ya ngabaduka. Tuwali mu mukoro, nga isirafu avude wo. Ogenda kumukolo kuwasa. Muda na motoka ya amani. Si motoka za kunyome sabantu. Tipa. Kanta. Bane temwari wo. Chesera chenzi jukida. Ngomusajja wayo ba mukaziwe eri dereva. Nagati oyo. Ono mchara woyo. Kati omugoro alimu eno tipa. Omusajja. Omugoro mukazi alimu eno tipa. But, yes. Bapa angisanga biri. Muina tulamba biri babiri. Kati muja ne tipe munga temuli musaba ze ndalangamuni mu omugoro musaji. Bemutu ukeri, jukira omugoro tamani fuga motoka. Kati oino mu oli, ntieba, wakamu wasa no muga vida na wao. Ntiki. Weba kubuza, ono bao ulida ati impulida. Wallahi abantu banyirira mu COVID, emikolo jaya yanguwa, emirano jaya terera, wala no muntu nga yayina mugo yeka ku kyalo wallahi kyenno nya mukiriwa oye yali abantu mu COVID nakati ya tulisa kata masabo tugagazaki Allah ya gama tfaria abudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf wallahi singana ngi Allah yampa mu munsi munaku 23 nga yakasiba nga yakaleta lockdown. Nani badde nkole nsobize simanyi muwendo. Nani badde mvulya. Ne Allah yakwata switch na siba na asumula riziki. Taka mutule mulye. Ne tuli ya teris. Wallahi abatategedde Allah bali azamanyi. Iranze mulwenfu ne chinyiga ne ngane mu COVID nga twayitawo. Ngamba kino kijja kugwa. Twali mu COVID nga buli ayino mutwalo wo mukubira wallahi ayogera mazima nna mutwalo. Neka nkuweke bili. Choka, chukwe unisa, kastabi ya gugwa. Abantu nevada yo loko neziruma. Mbulio mbuli mbuze deko chie. Mbulu humu chala wafe, yadi ya vila zirowe. Na ye, loko down ya muku atida, ya pala pala nyanatu ukao mkaraji. Nenga tuwebu za moto kachi, jetugendo mupangi siza. Emongere zero bwe komu sira mumuleke mumumpe mutwali na mutwali oyo mukadde ne kazukuruke emyeze ja COVID jagwa ko mukaddenga taina na niye genda wallahi oyo gwetogera ko yatuisa mu bisere ebyo ye yatutonda Allah waluwa bachala filimu jemuzanya naliko wano mukadde wange wano kudwalirwa manyeze bange ndo abachala abagenda mu malwaliro ngenderako. Waluwa msajja mkuru. Na yende oza mkuru. Ngevilozo biyatesi biyati sajja chukuru.
agenda amatiza abakyala bave kuzaala iraba mya oli mufumbo jama oli mufumbo abafumbo abali wano emyaka egimu egibayita nga temuzadde ne mugamba Allah atugeredde waliwo sababu abakyala baffe betuyina waka abamu bayekera kukiyitibwa okuzaala nga beekwasa ebintu bino wammanga kati banaali aki laba wetusula wonna wafunda school fees afuuse ki zimama yangamba konti owoza kamba zaale naye bakyali eno wansi naye abaana baleega ku university nimugamba maama kati wate Allah nangerera nentuuka ng'abaana bange batuse emyaka gya university Allah nampa ogufo ku district nga nze DEO nze nkulira ebyaki ebyenjigiriza kitegeeza nsobola otteeka omwana wange mu ssomero wonna wenjagala na feesi yo kati wayi kawe kasomera hey, ofisa kajje kane mugamba wendifuna ekyo ekifo nga nzira nga nzaala ebyo si byakumbuzaabuza abange abasajja abali wano n'osanga omuvubuka kati sekondo muganda wange gina emyaka gya sekondo gyakuzaala oba azaala buli lunaku maama bannaaye ate bano basinza okunsobera bano batidde nnyo singa ate mmwe gina emyaka mwe tuli gy'egy'okuzaala egy'emyaka egy'anaana mu etaano egyo gibeera gya kutereeza bwe wakola ki be wazaala naye oli myaka nkaaga ate ozzeemu okuzaala kati obwana bukutabudde amannya bwe gundi oyita mulala otunulidde mulangagamba nti sigenda kuyita batatwawula bino ebintu byewuunyisa olaba omukyalo oli emmanga w'omuzikiti awo sitole ye alina ennyumba weringa asula y'amaduuka ng'asula mmanju abazzukulu basula nga miryango nga bazzukulu b'abaana be bonna abasinga yabakuŋŋaanya naye ng'abaana bakola puroguramu kw'abaana be mbamanyi abamu balina bweru yamuzimbira nnyumba alina ennyumba eyo olukooto kwasula tekuli nnyumba esinga yiye bunene naye essaawa zino tasobola natambula mu nnyumba kugimalayo watuuka waasula tayitawo kati yeebuuza n'avaayo nti eri okudda wano nga buli wayingira ayingira waasula kati otuuka okufuna ennyumba ennene nga tolina na famire gyogenda kuwangaala nayo mu nnyumba eyo kubanga walinda omale funa nnyumba olyoke okole ki enteekateeka yanyalabirira ebitonde eri mu mikono gyani abakazi temwandi ekubye biyiso singa mwalimu ategeera ensonga eyo temwandi mize makerenda singa mwategeera ensonga eyo Allah mu suratu Isra'i yagamba nti temutta abaana bammwe min khashyatin amlaqo temutta abaana bammwe nga muti obwavu nahnu narzuquhum wa iyyakum fe tugenda obbalabirira n'abaana abo wetubyogera nga bagamba nti anti baseeko bawulira wallahi ensi ne weeritambule paka kiyama teri alabirira ebitonde atali Allah bwe twali mu nsi ng'abantu batono Abdurahim obudde kozi buweddeko simani guwaŋŋambye onyongedde esatu nkale naye esatu lwaki neetankulidde abalina nakunyega kakati bwe twali mu nsi ng'abantu batini enkoko yabiikanga ejjirimu buli lunaku yabiikanga omugatte yabiikanga amekeeryo keba emaamire 16 n'emaamirira emyezi emaamirira mwezi naku 6 21 bwemala omumaamira n'ebwalula n'etambuza obwo eggunju ne liryako emmese ne zisombako n'emala okubusuula neddamu n'ebiika kati abantu baali batini nga ne production ntono kuba tewaliwo na centers we batunda magi mafumbi yaliwo emyaka gwe oli muto gwe seka mazira agenzi ya rabbi ate ono mukadde wange njagalayo omuntu gwensolo yiikiriza wange balagawa waliwo jihadi ebweru assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu muzeeyi Allah ajja kumye wamma mu myaka gyaffe.
Le miaka jafe, guwari mkuru ate. Fe, mumiaka jafe mubyale, wali nge sikile sika loreksi. Mubyale, nzene mkana jao loreksi, zata ndika ndaba. Nyenga loreksi ojiri ya kunga guwa nyobela wa, jajao yani, sento zijewa. Eje miaka nyaji njukida, ozota na umutu wa aruwa, no. Yita mama we, neba kuwata, sento zizo kujao ya zikuwate, neba kuwata nila loreksi yo, tugendo mburi le. Sento zijewa. Ebi ebisera, enkoko zaali ntono, kubanga neno lekisi, tewali baziria, nga tebazi menya kuzimanya, gana maja mafumba agomu bucket, tegali wo, ne sento azizi neza chipu sinani nga tebiri wo, kasta demandi ya linya, bane Allah ina system, kasta demandi ya linya, na aleta hawa chuba, ngambe enkoko ezibika obubisi, iyo tefu na rubuto. Ebi kabu, yo, yeo masinari.